musibye mutyanno bannaffe abatuwuliriza ano ge mawulire okuva ku Kyabasafama Bulange Mengo omusomezi Wamala Balunabba bamulongo traders abatunda ettaka olunaku olwaleero bakikoze ku Total Highway era ne bagamba kinnawolovu kigenda kutambula batunda amapoloto ku layisi babazimbira ennyumba era buli kimu bakikola Tomusange Kayinja ali Masaka atuwebikira ku ebyo ku bamulongo oboyina Tomusange ng'ayogera ku bamuki ku bamulongo nebyebategese gyebuvuddeko abantu Masaka nga babbibwa olw'amataka ne bannamasaka twafunye bamulongo property abagenda tuzimbiranga amayumba ku kibanja mpola ate nga ne ssente baziteekamu bamulongo babaddewo mu kinnawolovu mu acidic vocals Betty Mpologoma era ne bagamba Mandimuko bw'aba akola ku leediyo ye Buddu esinga ye musajja asinga kusoosowaza bamulongo basituse ne baleeta ekirabo kyabwe okulaba nga nabo bagamba nti ku mbeera eno katuweeyo ketuwaddeyo bannamasaka Meya Florence Namayanja atwala ekibuga ky'e Masaka agambye nti bamulongo be basinga okutunda ettaka eriri ku Alaali Meya Florence Namayanja abogeddeko bw'ati mu ddoboozi lye taliiwo muyina Meya Florence Namayanja meya w'e Masaka omuyina mwogeze mutuwe mwebale kwagala bamulongo aba batunda ettaka eritaliko nkayana bannamasaka mubaweeko ku bugalo obw'amaanyi bamulongo okujjako obutaswala basituse ne bajja ku siteegi wakiri ne baleeta ke baleese ndi Ssaalongo Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City bannange obugalo buliwo Reverend Pastor Munyesabuti baliwo betwanire bajja banajjanja kabika ali mukulwa tuleeta omulala tuwe ebyo ngo bitadde ku bbali ab'e Masaka bagambye nti wadde oyo ayogedde Kyagulanyi Ssentamu alina okuba nga ye pulezidenti wa Uganda asinga kubanga Museveni entebe agituddeko matiitiri Kyagulanyi Ssentamu alidde mu ndago n'agamba nti Museveni alina omuviira mu ntebe bino Kyagulanyi abyogeredde mu maka ge Magere n'agamba Museveni vaawo kubanga wallayi yamugwa ensi eno tokyagisobola okaddiye omulina muyina Kyagulanyi Ariyatewe tabu. The more successful the man become, more greedy and the man become still dangerous, degrading. People born on G. People born on G. Bachali bafe Museveni atukubye migo. Biji byaja atukolera ebintu kyankalanya ebintu jako amagezi. Bachali bafe basibidwa bangi bakubidwe migo. Museveni bombo klata yutakuda manse adanglas kamocha. Sebonedda ne president mutuwe tatuletera bizibu Museveni wabula ne president weri kakuta Museveni naye ayogedde mu ddoboozi lye n'agamba Kyagulanyi okyali mwana muto mu byobufuzi president weri kakuta Museveni bino abyogedde asinzidde lwakitula bale tuwulirize omukulembeze ng'ayogera Munakusonyiwa eddoboozi etasobodde kufunika siina gakubwa nekankolera abaana bange akasente kabatuuke bale baliko kakakutande nedeseba kakakutande omuntu oyo akava eno omanyi bambega balese obenga bakatula bagambe aro Museveni agambye atya tabwe beekujjidde Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda asinzidde ku Total Highway neyeebaza bannamasaka okwagala obwakabaka. Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda agambye nti Buganda ku ntikko n'enkumbi ku bbega twagale wajjaayo sawundi twagale Diplo systems ate ne Total Highway tugyagalenga nnyo n'abagagga abagiteekamu ssente. Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga bino abyogedde asinzidde ku Total Highway. Katikkiro wa Buganda muyina taliiwo wali wano mutuwe
okwagala obuganda n'obuza mwandibwadde abasajja bano obugalo obw'amaanyi. Ssaabasajja yagala nnyo abantu abakozi era ndowooza okuzza Buganda kunti kutubula okulima emmwanyi. Bannange obugalo buliwo bwa Katikkiro. Waliwo bye tujja tugoberera era ndowooza abalenzi bano aba elite mwandibadde muyimukamu mwenna ne mujja mukwata Katikkiro mu bugalo obw'amaanyi. Kika boys bawa akayimba bwagamba. Mwebali nnyo mwebalire ddala laba abaagala Obuganda. Natandika okuyiya obulamu nga ndi muto myaka 16. Sababu Katikkiro alibya nabo. Wange Mukama gwe yampa. Bingi byayogerwa, bangi bawakanya. Nze ne bangoba ne wataka, nga bo bamanyi nayonooneka kyapa. Wala Salomo nange ndi wano. Salomo. Mu makubo gange. Salomo Richard. Nasulako amakaya, nasulako musaala. Towakana ne tutambuza ebigere. Mwekuba nekuba, naye Katonda. Yaliwo mu makubo gange. Obugalo bwa Katikkiro. Abasamaliya bennasanga mwena mwebale. Abe mu kibimu atendeka mwebale. Wabula wancapo. Waliwo omugagga ayitibwa Big Pig. Oyo Ssaabasajja yamusiima era ndowooza Big Pig wandize n'okwata Katikkiro mu bugalo obw'amaanyi. Erawo Big Pig n'asituka mpolampola nga sente azina awo nkakasiza obwakabaka bw'amaanyi. Olaba Dokita asituka. Era Dokita Masitulo muwe ajje akwate Katikkiro mu bugalo. Awo ne Dokita ayagala akayimba. Ate naye awerekeddwako omuyimbi omunno ow'eggwanga. Omuyimbi waffe ayimba ekiyimba wenyweremu tova ku ndaayi. Sente. Omukulu n'agamba ne sente tulina ozikola. Mwebali nnyo mwebalire ddala lijje kuba akayimba ako. Tweyansa nnyo tweyanzeege. Dokita asindise. Era Dokita asindise wabula eno emmeeza yo egambye nayo tejja kuswala. Kwe kuvaamu sente emitwalo 2 mirambirira musituke mujje ku mmeeza mukwate Katikkiro mu bugalo obw'amaanyi. Mujje mukwate Katikkiro agenda. Ngenda obudde tewali. Bakuwa akayimba ki? Bawa akayimba ebiseera ebyo. Twanguye bannange. Ate Katikkiro bw'alaba tebasituka yeetuukira. Olimba. Katikkiro atambula. Aya basi. Aya basi. Webale nnyo ssebo webalire ddala. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatungenze temuva ku kyapa Safama kati ngenze mu bbaala nange kunywa kuba muzimpadde. Katikkiro anywa. Oyo tabadde Katikkiro. Musomi. Oyo abadde musomi. Kale. Naye nga baba madimbuko. Taata. Tweyanza nnyo tweyanzige amanya bampita Pastor Munyesabuti. Tubakubireko omugalo omusumba bannange. Ate bagambe. Nti wano mu Masaka. Taata. Sinna kale tujja kyogera mubi. Naye tolina akwenkana. Sinnalaba nkira. Kale ankira aveeyo. Taliyo taata. Sebo taata neyanza nnyo twebaza Kipulo. Tugende basi. Sebo taata katono nnyo. Omuyimbi addawo tubadde tusaba mukulu wa Metro Bike Selector okuva ku Sete Radio. Ajja amutuleetere. Sebo. Bike Selector. Atumwa akazinda. Jangu Sebo.